okukiraba ddala akangavule aleme kuba woninga buwoninzi naye akangavule abamagye ababadde bakola effujjo era nze nsaba president kati gwali mu ntebe abajasa abajja mu operation nga bambadde obukookolo nga bajja mu bantu babujjeko ffe twatambulanga n'amagye emyaka gyonna gy'1998 ng'amagye tutambula nago lwaki amagye g'eggwanga agatuuse n'okugenda ebweru ku mission eri sensitive gabeera n'obukookolo nze nsuubira nti kyekiseera tuddeyo erinnya ly'omujaasi labikirira nga uniform ye si byakimpatiira talina bukookolo abakuuma president bo baddembe okwambala nga weba naye amagye agali mu bantu lwaki gambala obukookolo lwaki gateekawo entiisa lwaki gabeera n'emmundu ez'abasinayipa ez'ensonga zireese obunkenke mu bantu emabegako nze nkubuulira mbadde ntegeera bulungi ng'abantu bali comfortable n'amagye n'okusinga poliisi era nga ne weguba kivvulu bagamba ab'amagye ne Sarasini kakati ekifaananyi ky'amagye agatuuse n'okubanga mu parliament gagenda ebweru ate nga wano ge gabadde mu bannansi kati ekifaananyi kyekigenda mu ebweru kyekitutiisa kyamagye gaffe gagenda okukuuma ebweru kino ekifaananyi abatayagaliza ggwanga lyaffe we banaakiteeka wali bannansi beeri ne bagamba bano be baleese kuba kati olaba nti tutuse ekiseera ng'amagye bagamba gajje naye kati omuntu atayagala ggwanga lye wanaakiteeka wano baaba n'abajja osuubidde wabaawo slight mistake ng'ebibeera mu operation bayinza okugwa mu ambushi ne wabaawo twabagambirawo naye ng'ate ejje lyaffe lye bayita ejje ery'empingu ejje eriri train ejje eriva mu jjulidde n'okujulira ne tugamba oba tuddeyo mu NRA yaffe UPDF erinnya livunze tuddeyo mu NRA gye twava nayo mu nsiko eyo eyaffe y'abaana erinnya lya NRM teryayonoonekako wadde akamu eddye lya NRM teryakuba ku bantu ejje lya NRM oba tuddeyo eno tugaane NRM eri tube n'ejje lyaffe lya NRA kubanga twagamba ejje lino libeere UPDF nga jje lya ggwanga kati ate ejje lyagala okwejjako ekigambo ekyo okiraba nti singa ensi zigamba nti bannange UPDF ejje naye nga tulinamu abatono abo abakola ebitajja mu nsa nga walaba ebibadde mu kalulu kerosi ne bakuleetera entambi ezibadde mu kalulu akali ewa Nalukoola akali ewa Mulyannyama akali ku president Kyagulanyi ogamba nti ate nga lirina obukugu olaba ebintu bye bakola wano mu regioni yaffe so nze nsuubira nti ebyo byebintu kati bye tulina okwogerako ebitereeza eggwanga lyaffe abantu abataagala kuyiwa musaayi abakategole nga yaba Mulyannyama mubawuliriza mutya kubanga njagala General Museveni afuna lipooti naye awule abantu bayinza okuba bali kuli lusegere naye nga baagala okukyusa eggwanga lino mu kuyiwa musaayi ate nga Bamulyannyama Bakyagulanyi bo tebaagala kuyiwa musaayi wabula bagamba tutereeze tuleme okugamba nti tugenze kusomesa mwoyo gwa ggwanga naye ng'eno ekiri ku ground abantu babakuba abantu babalinnya ku mitwe bakola bino kati kiyinza kuyamba ggwanga owulidde so kati ensonga ezo zezimu kati eziruma bannayuganda bannansi abantu bagamba kati n'okuba akalulu ani n'onaasa ogenda okwesanga nga bamuzeeyi be bakutte akalulu nga bavubuka babagoba nga bamuzeeyi olwaleero n'ogamba ku street nga Kyagulanyi taliwo n'ogamba nti muba NRM bonna abaliwo n'amajeege ani abajja abantu basibirawo akaguta okimanyi ekyo katubeere ne kaguta waffe nga Kyagulanyi omutadde ku batoka kale muba NRM ne ba PLU ne baani mutulondereko ayinza okujja na Kyagulanyi taliiko n'obagamba mu NRM eyina ne PLU eyina abantu bagamba kaguta akomewo naye nga mu generation kaguta abadde agitaddewo nga yammwe abavubuka Kyagulanyi ali eno namwe muleeta omuvubuka ekyo bwe kinaabalema mwe mwennyini mwe mwejje mu mugaati okitegeera nti PLU eri wano ne Nuupu eri wano bavubuka kati lwaki mwejja mu muuvu era kyenkugamba abavubuka omusajja akaddi yagenda muyina PLU ne Nuupu eri wano lwaki mwejja mu muuvu mujje zaabika emipiira nga bwe tubadde tukola NRM ate mwe mwagala kwonoona bwonoonyi kati abantu bagenda kujuliza ono omwami atufuge abeere nga Nabbi Sulaiman kubanga abagezesezza Museveni ayina emikisa abawadde kaguta ayina emikisa banaye saagala balimu abawadde n'abagamba ekintu kikyo mugenzi okumaliriza nga mukoze eki
mumuyombagano olira kabanda ayomba nono ono ayomba nono ono ayomba nono sente zibuze bino bisongovu bino abasajja abakulu bakutte ekintu kyabwe emyaka ana ennaku zino batambula balaga nti muba wadde omwaganya nti bakomewo amuteringiyo muba wadde omwaganya nti bakomewo otafire nayimirira n'ayogera bali omwesi nayimirira n'ayogera mwabavubuka mweyongera kuwagamba laba mu parliament ensonga chance yammwe abavubuka mwambalagane ne Kyagulanyi abawangule buwanguzi muli ku byalo Museveni abadde ba leader of opposition oli n'atuuza olukiiko lwa PLU nti fe aba PLU tugenda kulaba nga Ssenyonyi avaako Ssenyonyi kye kizibu ky'eggwanga leader of opposition kye kizibu ky'eggwanga Museveni yeewulira NRM egamba tulongooseemu nabadde ntunulira olukiiko lwa NRM nga luvumirira kokasi yaabwe yatudde emunyonyi ng'evumirira ebibadde mu kulonda ku LC1 owulira bo layini gye bakutte baagala okwefaanaanyiriza ffe mwaba PLU muli ku kimu Ssenyonyi aveeko twagenze Ssenyonyi alina okuvaako afuna obuwumbi alina abasirikale obuvubuka bukkavule that is the issue nga chance ebadde yaffe twambaligane tubawo omuvubuka nammwe muleete owammwe zife anti balaga baagala buyinza ate banaabwagala kujjako loopo Museveni abadde abwagala abadde afa wabaddewo Winnie Kiiza wabaddewo Wafula Ogutu wabaddewo omukyalo Mwanyiraze Betty wabaddewo Mugundi ow'ekitiibwa Mpuuga nga Museveni afaako bu opposition gwe omuntu ayagala gavumenti nga kaliidi kakamuke kakuluma omuntu ayagala gavumenti ng'obuwumbi simanya buna obugenda mu office ya leader of opposition si bubwe ng'omuntu wabula okukola emirimu ya parliament nga leader of opposition gye gikuluma ng'oyagala gavumenti ng'oyagala kubanga oli in charge nga gwakulira gavumenti eyisa budget eyo trillion obutabalika 84 n'obutundutundu ng'amadduka kutte ku leader of opposition lidika eya polisi laba naawe ddala amaddu ago oyinza okubanga olowooza nga gwe ogenda okulonda minister wa finance kubanga mu mateeka president noza adelegatinga budelegatinzi minister wa finance yeyali badde yeekolera omulimu kubanga eggwanga gwe likwasa obuvunaanyizibwa kati nga gw'ovudde ku trillion z'oyagalira eggwanga gwe appointment authority ebitongole byonna kati nga w'obimanyi genda osome constitution emirimu gya president authority agaba ba minister agaba nga kati wolaba bwe yali commendinze secretary general olala otunu n'ebiki kati nga gwoze gamba tufaka ayagala obwa president oba secretary general simanyi waliko secretary general ng'ekizibu kyo Kaliidi Ssenyonyi akamukulemberako ofa oba okyo oyagala okimanyi ddala oba kyo oyagala okimanyi kotta chance z'abavubuka okwebesinganya kuba kati ffe tukuze emyaka 5 muli mu 40s muli 35 nga mulwanira Kaliidi Ssenyonyi bagamba nga bannopo muli banafu ate nga gw'ogamba mujjayo mu parliament omunafu walolabye omuti ogutaliiko byengera gwe bakuba ab'amaanyi beebaluwa kubanga ab'amaanyi abo bongamba bali ku social media buli omu ateeka wano wafunewo radio kwayogeredde oba TV n'alagirako Nuupu batugamba Nuupu ku luno bwejjayo ababaka 10 ekijja kusoboka batugamba NRM wategedde engeri gye yatuttemu ebya LC ebisinga abamu bawangudde alaali Nuupu era ye yazzeeko tetwenyumiriza mu ekyo njagala ombuulire oyo w'amaanyi abeera ku social media abeera ku mativi ekibiina kye kyafunye eki kubanga ekibiina tebakipimira ku ggwe akikulembera ana bigambo by'oyogera ekibiina kyonna bakipima nga mugenze mu kalulu kyova olaba NRM ekuba emiggo gyonna efuna akalulu era bolaba batukuba emiggo bagamba President Museveni nti Buganda for NRM ekitali kituufu kati balina okukola ennyo okulaba nga balwangula obukulembeze accountability gye baba baagala naye nga abali yimuzaako ekikulu ebigenda maaso omulimu ogwaffe nakugamba dda nti abantu abasinga tebamanyi nkuyege bwekola embuyaga esuula omuti kibuyaga asuula omuti n'embazzi esuula omuti n'enkuyege esuula omuti ebirala byonna abantu babigezezzaako kubanga abantu bangi batufoosinga muzzaako ki ekyo nno kifunye abantu bakikolerako lipooti nnyingi ne bajjayo ssente wajjeno Museveni nga bagambe bazzaako kino bazzeeko kino ffe tetusuubidde kuyiwa musaayi ekyo nkigamba
totusuubidde kuyiwa musaayi naye ate musobola okusuula gavumenti n'ekikongolero kigikuba ate ebiseera ebisuula gavumenti biva mu bo ensobi ze baba bakoze. Gavumenti ye Tunisia yavaako lwa mwana State Council gwe yakwata ng'atunda nakati ne yeekumako omuliro okunyigiriza ennyo kireetera gavumenti olowooza gavumenti y'Obote yavaako kintu eki bajjako omukyoli ne bateekako omulamu kubwamekamanda ne beejanga gavumenti bwezitize zo zennyini golowooza nti ffe tutambula tutya towulirayo bajjano birungi nti bali mu makomera baali badde babasiba babaako ensonga ze baba bakoze nga zaawukana n'omugendo gwe baba baliko ne bagamba funga wuuyo so kati ekyo tekibeeraliikiriza abamu balowooza nti gavumenti evaako nga kati wano ogamba mpaayo wali nakati mpaayo ommo gavumenti si bwekyo wevaako gavumenti gy'ovakanya erina amagye erina omusimbi erina poliisi erina abali mu gavumenti kati gwe omuntu yenna ali ku opposition nga tomanyi kyovuganya yensobi gye mukola temumanyi Kyagulanyi kye yeetise abamu balemeddwa just n'abantu 5 okuba kamandinga naye ali ku Kyagulanyi afuna millions and millions z'abantu abamugoberera n'abamulonda n'abawagizi naye olinaga Kyagulanyi alemeddwa n'omubuuza nti gwe n'amakaago tulageeyo abaana 3 nga bayiga byalaani tabalina nze mbaddewo wano teri atavuma Kyagulanyi gwe sirinaako abantu bawulira wano twegatte Semwogere yagambako abantu okwegatta baalema Besigye n'agamba abantu okwegatta baalema Kyagulanyi najja buli kibiina n'akiwandiikira ebbaluwa baalema ensi nebalaga nti bannange mwegatte baalema kati Kyagulanyi bulinaku omuvunaana ki Kyagulanyi agaanyo tugatta mmwe bakulu bemu kati Kyagulanyi taliwo kale mwe mugatta abaliwo kale ye Kyagulanyi njagala ebibiina ebigamba nti Kyagulanyi agaanyo egatte bisange Kyagulanyi nga beegasse akutta omumuli Kyagulanyi alabe batabagoberere nsaba ebibiina ebiriwo ebigamba nti Kyagulanyi kubanga nalabye buli akuŋŋaana teri muntu asobola kusitula ndodoomu kati ye tasobodde mwabeegasse namwe mwegatira mu nnyimbe bagamba nga Nuupu muli mu katemba okuvaayo ne bakola ebibiina anti baveeyo ffe tuveewo ate bagambye nti byakubeeraawo nti oyogera bwogezi gwe kola ky'olina okukola kubanga ogambye nti ffe tuli mu katemba Kyagulanyi tamanyi kyakukola gwe kikole bannayuganda bakyusiza obukulembeze abantu bannayuganda baagala kukyusa obukulembeze tebaagala Kyagulanyi era ekibaagaza Kyagulanyi nti akulembedde okukyusa obukulembeze kati Kyagulanyi wabanga ali bweru nga mwe mulaba alemye mulyannyama alemye mutuyambe ffe tuserebuleetinge tujja kukuba eŋŋoma Jeno Museveni waali n'ebintu bye byonna kubanga mwe mulaba byangu Kyagulanyi kakati waliwo ayagambye ti kakati olwaleero mubeera mutya mu paaliyamenti nga bano babadde basiba bulijjo abantu era nga paaliyamenti ekola emirimu gyayo etandise ku Kyagulanyi ku mabira Kyagulanyi yaliwo ku lw'enzululu basiba CBS ne bagana Kabaka okugenda e Kayunga Kyagulanyi yaliwo lwaki tebamugjamu kati omuntu agenda n'ayogera ebintu byonna ebizibu ebibadde engulu koni abadde engulu bajjako gavumenti kati omuntu agenda n'akuliriza batunyefuza bagenda mu exile gundi balwoboogo bajjako gavumenti abaaliwo balwaboogo bagenda ku exile muganda wa Lwaboogo muganda wa Lwaboogo Mayombo bamuyita Lwaboogo yagendako mu exile tunyefuza n'agenda mu exile Mande n'agenda mu exile kati omuntu agenda n'ayogera n'abanga agamba nti abantu ogenda mu exile nti mwe kakati Ssemujju yagenze mukyali mu paaliyamenti tunyefunza yagenda mu exile tumukunde n'avaako mu gavumenti Amama Mbabazi mwajjako gavumenti kubanga ebintu byonna bye bagamba generation eno byonna nsibiraba mu makulu bibaddewo era nga tukola kye tulina okukola si gwe gusoose okusiba Besigye bamusibako Besigye n'adduka mu exile Besigye ne bamunominatinga n'omunominatinga nga ali South Africa
Betty Kamyo honorable Betty Kamyo yamunominating gwali mwaka kyogo bili oba bili 11 Besigye ba nominating kifaananyi Besigye amuvubuka bali bamuyita alina yitwe yali yambadde ne kagundi ka t-shirt yakube motoka ya Besigye yakube motoka ya Besigye kadokiza Besigye omusira wafu endabirwamu ne pistol bwati namujjamu nga amukutte bwati ng'omubbi w'enkoko abali mu parliament bavaayo ne bamufuuyira kamulali mu maaso bwati okumanya okufuuyira kamulali va kuba n'abaana awe mulagaawo nga Besigye tumulinze tugenda mu kibuga w'okutuwaaka ne bakube pistol ye endabirwamu bweti nga Besigye yeggaliddemu ne bamujjamu ne bamukwata ebifaananyi ebyo jjabindetera nga kasa abantu byonna bibaddewo era bo bagamba era gundi yakolanga kino Kyagulanyi kyatakoze njagala ombuulire wanaani yalwanidde mu parliament ekikonde ne kivuga omuggo ne guvuga ebyo n'ebifaananyi nga nkola video eno gireete njagala ombuulire ani yaleese okulabisa olete ebibaddewo ku mulembe gwa Kyagulanyi wa myaka 6 nope Museveni amaze mu bukulembeze emyaka 4 okuva 96 tuvuganya naye myaka 4 kati oyo omusajja omukulu ali myaka janga gamba Kyagulanyi atukoze bubi nnyo mwe mubaddewa kubanga twali badde tetudda mu bintu bino biseera bibagamba na kuyomba buli woteekako omukutu gundi atukoze bubi nope tukoze bubi befe twakolanga bwe tuti ne mukola ki nze nkulaze bonna abantu abazze bakola jabberi bidandi mukadde wafaawo ekiwatule waali abantu bakoze ekibalina okukola basebaggala Katonda amusasire ebyamusobako ng'omu nalabyeyo namukolako video ng'amujeregerera mbu yali teyasoma yakola bwati gwokoze eki Sebaggala yasooka okukwata ku waya nga yoyogera otya nti osobola okuvuganira Museveni Sebaggala va ku bino abantu bebeekubya amasasi agataliyo abantu babiri bebakage basatu semwogerere mu kampeni z'ekyenda mu 6 emmotoka yali emutidde awe maya mu kampeni ayaddako Sebaggala baali batuttidde embalala okuba bwe bati amasasi mu direct eyaddako yali Kyagulanyi bwe baali batuttidde Ruwuuka nawane Busega sente zawe yafiira si weewo mbuliraayo abadde mu kampeni mbuliraayo kubanga omuntu agamba sibya ddala naye nalabyeyo omuntu ajeregerera Sebaggala najja simala naafuna omuwala simala gundi nakola bwati Sebaggala yali teyasoma Sebaggala nga gwe Sebaggala kye yakolera struggle omuntu ayagamba Haja agambye omuntu yasooka okwanirizibwa okuva Entebbe ennyonyi eyatuuse wano Entebbe netuuka okutuuka mu America essaawa 14 nga Sebaggala tannatuuka kisaasi wakoze eki ekikujereza Sebaggala kubanga musekaseka ku mikutu jeregerera Sebaggala najja ne tugenda ku UNEB obifudde ebyomuzanyo Sebaggala yeewaayo era Katonda amusaasire kiyalina okukola yakikola muve ku bino omusima agenzeekene olw'ebizibu byensi naye Sebaggala yeewaayo omusajja oyo Sebaggala yasooka okugjayo abantu n'abagamba nti mu abantu ba bulijjo musobola Kyagulanyi n'akikola n'akireeta mu bakulembeze Sebaggala yabajjaayo n'abagamba musobola Ovula wanti nze ngenda nembera ku mikutu okwo nengamba bano boogera biki Mukama Katonda lwaki ono omusajja omuleese lwaki oleese Semwogerere lwaki oleese Besigye abo tebajeregwa baleke bakola kye balina okukola kati wagira Kyagulanyi kubanga naffe twawagira abamu bagambanga Kyagulanyi Besigye muli mu katemba omuntu akyogera nagamba dda abamutumba luulu teriyo omuntu ayinza kuleka makage nga olaba Besigye bwali nga olaba Kyagulanyi gwomanyi okubeera mu kuggwanga kyekitegeeza abamu aboogera babadde beetooloolera wano kwekweka kwekola kibiki okuba ku ggwanga ng'ate oli prominent person woba ku ggwanga nga ggwe kyambadde likunyumira osiiba mu nnyumba